Ekibuga kino kye nkwatidde wano, ono ye Kkongola Mabeere, ndowooza omulaba bulungi. Kkongola Mabeere ono gw'olabira ddala wano, oyo ono omugattako akati ke bayita akakkomokkomo oba bikomaawo, oyo yenna yenna aba ayagala okutuusaako eddogo. Mukomye n'ekibuga ekyo ky'olengedde, kye Kkongola Mabeere. Okitegedde? Otaase eddogo nti ono Kkongola Mabeere. Byonna byonna ebibadde binneppankirako binkongokeko bukumbu, enkuyege ku ggi. Okitegedde bulungi? Kkongola Mabeere mukulaze bulungi. Kale nno mwekwate, abenga asobola okkutaasako eddogo ng'okozesezza akaddo ke tuyise bikomaawo oba akakkomokkomo, lwakuba wano sikalinaawo. Weewaawo mwongere okwetaasa okuganga bizinensi zammwe. Ekintu ekyo okikwata, osobola okukisiba mu kabugo, osobola okukiteeka mu kacupa, n'okiteeka owantu wonna mu bizinensi yo oba mu makaago. Ekikutaasaako embeera eyo weewaawo.